Ate mwatu bakubidwa amasasi ABa Nup oluvannyuma nga bakamala okuwamba ate bodyguard wa Bobi Wine amanyiddwa nga Bobi Young ate olukiiko olwa Nup olwabadde lutudde wali e Jinja ate mwatu bonna abasinga bakubidwa amasasi abamu ne bakwatibwa mu mbeera etiisa abalala baddusiddwa mu ddwaliro PROJOURN Media nsonga za mawulire okujjukizaamu ate mwatu Haji Mukisa mwetanire ajja kuba akuyamba musindikire ka WhatsApp message ajja kuba akudamba bulungi omunnyonnyole ensonga eziba ziganye ate mwatu mubenga mubeko engeri gye mukkiriziganyamu naye nga abali Jordan Qatar Dubai Saudi Arabia mbatumirako naye nga ensonga zeyongedde okwata wansi ne waggulu naddala ku saidi eya Nup buli lukya wabaawo ensasage egwa mu Nup nga obutakuluisa twalabye Bobi Young yawambiddwa mu bukambwe obw'ekitalo bwe yabadde ava ate ku show iyo mukyala Spicy Diana ne bamuwambira wali emaya ne bamutwala era teri amanyi uwajali ebyo nga ate byabadde byakabeerawo ate twagenze okizuula ng'ABa Nup ababadde bayina ka meeting ke bakoze ate saidiza wali e Jinja mu kifo kya YMCA ng'ABa meeting ze bano ba comrades kigambibwa kuba nti poliisi yabalumbye neti ya gas mbukambwe obw'ekitalo netandika okubakubamu live bullets era nga kigambibwa kuba nti bakubye abawerako amasasi abamu babaddusiza mu ddwaliro ababadde bagezaako toloka nabo ne bakwatibwa mu bonnambiro ekibuuzo ekiri mu ggwanga kiki poliisi kyeyagaza Nup lwaki abasajja babayigganga ate mwatu ensolo ekibuuzo ekyo buli omu agezaako kyebuuza okutya kituufu Nup bagitya naye ate okutuuka ku ssalino ate mwatu muba mu kisusizzaamuko bino tebirina njawulo ati bwabula byaza yogera ngamini mbu byakola obote byakola ate bibye bisuse na wuko toyinza kuyiganya muntu olokuba akusinga ate notandika okwagala okutta buli amwete olodde naye nga abambali mu ddwaliro bisago biwundu abalala poliisi yabatutte PROJOURN Media likinga commentinga era subscribinga.